Rizzo Final Channel B in the No. Onako Rwalero katandikire kumuchara singa wa Buganda Joyce Nabosa Sebugwawo. Amalio kikatambulirako oluvannyuma lw'okubeera nga yaweereddwa ekifo mu gavumenti ya President Museveni nga minister. Sebugwawo amanyikiddwa nnyo ng'omukyala opposition era ng'abadde mmeeya wa Lubaga ng'akola bulungi nnyo. Naye ebintu kati si birungi. Oluvannyuma lw'okumulonda abantu batandika okumulabamu ebituli paka akafaananyi kano gye kavudde ne kamala eggobye mu kibya. Egobe mchibia liwede mu lwakafana nyikano ngalonda. Wabali mu Uganda ngatulonda. Ninesa nyo kutegeza anti eba angali onale walaba anga kapapula mulaini ngakavude mu bafu. Chali chitegeza akakaluduka waka President Museveni. Tombuza lwachi bwentebereza ne sina kutebereza. Kubana liwonga nonda era nalonda. Eba angali onale ku bantu bonna bonna we walaba akalulunga kavudde mu bafu ne kalingiza kabanga ka President Museveni. Tewali kulimba kulala. Olw'ensonga ye yali asembayo ku ballot paper nga kitegeeza oba n'omulonda olina okusika akapapula ako ne katuuka wakati we bafu olyoko otiikinge kuba teri atiikingira ku nsonda ya bafu oba ku mabbali gaayo. Otiikingira wakati kati buli eyatiikinga akalulu ne kayitamu we kati ku bafu. Aba yakwata akalulu kano n'akaza wakati mu bafu atiikinge awo ke kalaganga nti ka President Museveni. Ekyo nakiraba ndi munnamawulire ate nalonda. Kitegeeza kye nkubuulira nkitegeera. Tombuuza gwe nalonda. Oyagala njogere gwe nalonda droni endyewo. Ndeka. Batu gamba akalulu ka kyama era akalulu kange kaali ka kyama naye mundeke nkole bannaye mundeke nkole sazirazire mukama yampa omuyima bw'omukulu oyo bwanyumira nnyo simanyi naye akatengo bannaye akatengo alinge yali ayimbazi najola katengo katengo tarara Jozi Nabosa Sebugwawo we bamulonze besige yavuddeyo nayogera nagamba siri nabuzibu na muntu kujja mu struggle najivamu obabadde bakaba Dr. Kiza besige kastambeeranze nga nsigadde ku struggle kubawe nali njitandika siri nagwe nebuuzaako era tewali gwe nawandiikira baluwa kujja. Kitegeeza ne mu kugenda tolinda baluwa kukugoba. Weegoba weka oba wayingira struggle. Ye yabadde endowooza ya Dr. Kiza Besigye. Nawa example z'abantu bangi, Lwanyalale, Anyani, Betty Kamya, so ne Nabosa waba agenda, agende tamulinako musango, ayinza okubanga mu struggle alemereddwa. Awo nno ne tugamba okke. Iyo ndowooza ntuufu. Omuntu watambuza. Era n'agamba abaali nawe yakutuusaako. Besige iyo ndowooza. Endowooza yange yabadde njawufu ku ya Besige. Paka we nafunye okunnyonnyolwa nti teriiyo abweebwa kifo nga tebamwebuuzizzaako. Babeera bakwebuuzizzaako tugenda kuteeka mu gavumenti onookola naffe oba. Tebakubulira kifo ky'ogenda kukolamu naye kiri erigwa okukkiriza ky'ova olaba teriiyo yali aweereddwa bukulu nga opposition n'abugaana nedda baba bamubuuzizza tukuteeke mu gavumenti onookola n'abala abalamu n'alaba struggle ye weemutuusizza n'alaba maybe byabadde ayagala okukola naye nga talina busobozi n'asalawo ayingire gavumenti abikole ekyennaku buli ayingiddeyo era tewaliiwo nnyo kyakoze. Nabosa we bamusimbako wa people power ze nsonga ezimu ezayawula nupu oba people power ne FDC era twagenda mu kalulu kano nga siba mukwano. Olw'ensonga FDC yalina abantu beerabanga b'opposition nnyo tebalina kuvuganyizibwa naye nupu ng'egamba tugenda simbawo omuntu ku buli kifo era mu buli kitundu. Lukwago teyagenda wa Bobi Wine era bateekawo omukyala
nabira ye nabire nyumba bajitwala wakolachi waji wangu lachagwera wa tuna manya nyombe ebya nyumba bewagwera ah semuji Ibrahimu nganda ya wangula na era naye bali bamtadde komu nono muchala ne yesimbawo eranga akube injili ya FDC kuba ebiseera ebyo yali acting president bamwesiga ne bamukwasa ekibiina na ye unaku urayo na maulida agenaku okutegezo bage sanyu chisinza kusaidi kuoli FDC emugobye mubutongole emugobye ne mugamba genda kasita erabye omusango sikulonda president Museveni omusango butalonda pate president kubaye yali waguru wali ebafu wefulumira adete wali muntu ayinza kungamba kubanna londa ayinza kungamba ati omuchalo ono yali alonda Bobi Wine kubanga goba wakwata ku ballot paper akaluluka Bobi Wine wali okatikinga akapapula toka kuteeko nga kali wakati kubaka ali wakati mu bafu akaluluko kaka atikingi wanganga akaluluka fulume bafu kali akalulu aka president Museveni abonte gedde bulungi kitegeezo omuchalo ono akaluluke yalonda kali ka president Museveni era tewewuunya nnyo nga ali mu government tomanya batugambanga opposition eno teriiwo nnyo nti olumu ssebo obeera omukulembeze osobola okweterayoko n'opposition obalansinga equation era y'ensonga lwaki abantu abasinga baakuba nnyo Dr. Kizza Besigye olw'ensonga emyaka abiri gye yamala tewaliwo opposition leader mulala yajjanga w'amaanyi Besigye n'amuwa ekkubo naye avuganyeko nga balowooza yakuba namba 5 y'NRM ateekawo 5 awo totuuka ku Museveni olina osooka okuwaguza Besigye olyoka okwatagana ne president Museveni era Bobi Wine wajja yagendako mu FDC ne bamumakadi mubijjukira bulungi ebyakatiiti n'agendako mu DP nga balowooza banamuwa bwa president era nabo ne babuganira Mau naye alina 5 gyakubaawo tomujjako kya president kya DP kati ng'omusajja Kyagulanyi Robert Ssentamu yagamba jakozesa rubber dub style nafuna ekibiina era ekibiina ekyo mumanyi gye kyayita kyava mu manyo ga mpisi kooti ye yakita manyo gambwa manyo gangu naye ssebo n'empisi erina amannyo balabika abaali bapima amannyo tebalaba mpisi bulungi empisi ng'etambule kale manyo gango ekibiina mwe kyayita kuba kyatuuka ku lunaku olusembayo olw'okwewandiisa era abagumu bokka be beewandiisa ng'aba NUP kuba baali bamanyi tejja kubaawo okitegeera mujjukira omusango wa Kibalama Kamire ku Makerenda kyokka eno bawandiisa kwegamba ebintu byali bizibu nnyo Bobi Wine afuna ekibiina era essaawa eno kye kikulembera ku ludda olw'opposition wadde kyo kigamba kyawangula akalulu so twabaawo akulimba omusango ogusooka obeera otya pate president n'otalonda pate president wo kuba president regardless of ani na bosa gwe yali atiikinga wadde nze nkugambye nalondera Uganda era akalulu kokka akaali kafulume bafu oba ali mu layini kaali ka president Museveni okitegeera so si yasoose okuva mu FDC Betty Kamya yavaayo Mama Mabira n'avaayo Mama Mabira ekintu kiri nga kya ssebugwawo ono Mama Mabira yajjanga yambadde akakofiira akamyufu era nga y'omu kwabo abagamba togikwatako ne bamugamba togikwatako eno y'omu bikolwa oyambadde red jangu okuba akalulu omukyala yajja n'akuba akalulu ensi ne yeewuunya okumanya ensi yeewuunya supiika ebiseera bye yali Rebecca Kadaga honorable n'amugamba ddamu sitegedde n'akiddamu awo we baategerera nti nno buli wamu wabaawo bambega kituufu buli wamu wabaawo bambega kati FDC eyo president ajja
Nagamba yogedde n'ebibiina byonna. Ekibiina kikyagaanye ye NUP. Era abantu tuli balabira ku bikolwa byabwe. Ndowooza ebikolwa bya FDC tubirabye. Kino nno kikubye nnyo FDC. Nabiira yajja mu NUP naye mu FDC ekyamugobyayo. Nga bamuzudde mbu alimu olumoolo. Mujjukira oliwe yamugamba, "Why didn't you die?" Ye yekweka mu byokulonda akalulu n'akatabusi watu. N'agamba abadde mulwadde. Kitegeeza NUP kirabika kye kibiina ky'opposition. Ekikyali mu opposition. Ebisigadde byakola dda alliance. Ogutali musango kuba mu politics bakikkiriza okukola alliance n'ekibiina kyonna ky'oyagala. UPC yakola alliance ne baminisita efuna. DP yakola alliance. Mulundi guno baji waddeyo minister, wabaddeyo nakiwala kiyingi, simanyo wabajongedde. FDC yeri nakati babiri. Ogutali musango FDC wangala wangala FDC. Ha! Awala bili abiri mumukaga. Simanye obe FDC nefu nayo wadomu baka. Kubanga olugudo lwevuga alali. Kino bakiyita kugwa kataka. Mugisha muntu naye bamuyitanga molo. Navayo nafuna ekibiina. Nituloza Bobi Wine agenda mu kibiina ekyo. Alliance for National Transformation. Tekyaleetayo wadde omubaka. Wadde kansala wadde chairman. Naye ng'ate yagambanga nnyo FDC. We need to be on the ground. Ate ye we yajja yagenda underground. Yabula bubuzi yabeera on the ground yagenda underground. Tyanyo omuntu naye tyanyo muna Uganda. Kyenyinza okugamba. Nyongera okujjukiza nti amawulire gaffe gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256. Bakafulu b'okkuba ebifaananyi wano mu Uganda. Bakafulu nnyo osobola batwala ku mikolo gyonna gy'olina. Buli mukolo ogwetaaga videographe ne photographe kozesa Dreamline Pictures 256. Be bantu abatuufu abayinza okuyambako mu bintu by'ebifaananyi ne videographe. Bendowooza yo ku mukyalo ono Joyce Nabosa Ssebuggwawo naye nze kye mmanyi yabazeemu nala mukyala mukulu emyaka etaano mu maaso Katonda ng'amukuumye ajja kuba takyalina stamina wa politics. Generation ejja kuba ekyuse nnyo kusalawo alyemu ebibye. Oba ayinza okuba agamba mbadde enkola erubaga kangende nkolereko mu gavumenti nyamba abantu bange. Eyo nayo ndowooza. Naye mu Uganda simanyi omunnabyabufuzi ayamba abantu be. Anyway, tunaamulabira ku bikolwa bye. It is the final channel be in the know. Ndowooza yo yokka gy'obompa. Tugende maaso. I'm out.